Ori kuyugana lifestyle amanya nze segawa mulishit gowe na nkuba cheyo ngokomawo okuve bulaya osobola okunkubira ku simu 0 omusambo 0 9 8 5 2 ngo ina family yo oyagala komawo mutufu you can contact me nsobola okubanga tukuchima kukisawe okutusiza ddala jyobera obajjo yagala okugenda nobo oyagala family yo osobola gama mama tata bali side zeno nali yagadde baberewo tusobola okonnectinga nabo mwatu ne tubaterawo yo offer eyo offer weri gowe na wenna akubejeyo bambi yeyo offer je tukutereddewo okusobola okutuusa jolaga oba jogenda okubeera kale ya kisera busera naye abayina omukisa mujabba mujifunamu ensonga banange ezo kumenya amateeka n'obuzibu emisango zeyongedde mu gwanga Uganda simanyi tugenda kukikola tutya anti nga 23 omwezi oguwedde July omwana tetugenda mwogera manyage banange abasoma mauli mukimanyi yakwatibwa myaka 13 ngani amukwata gwe katukwogere yali amukwata ye musajja amanyikiddwa nga Charles Atike Atike yasobyako omwana wa myaka 13 omwana wa miaka 13 ya musobi yako yajjacho musobi yako omwana ono yali abera ni tata we anti mama we yali yanoba nga yagenda kati tata nga babera mu nyumba zeddwaliro kumpi mpyawo bwatyo nasalawo oba bamukyusa ne bamugamba bwegenda ewalala gyoba okolera kati nasalawo aleke omwana yamulekera mukwano gwe Charles Atike mu kumumulekera n'agenda kati nono omusajja ono nasobya ku mwana ono kyajja kitya okumanyikwa mukulu w'omwana ono oyasobezebwako yajja n'amubuuza buzibu ki guno omusayi gwaki ogwo omusayi teguyinza kubeera gwa periods oba gwa nsonga okiwulira gwa birala era bwatyo n'asobola okubanga amunyonnyola ensonga nga bwe zaakola ki nga wezajja kati bwe batyo bayongera maaso omusajja kasaya amanya nti nno kati bantegedde banguddemu n'agwambala oba nadduka bwe yadduka poliisi ekirungi yasobodde omukwata ng'emukwatira mu bitundu byeyo e Namugongo bw'emukwata n'emugulako oba n'emuzzaayo eyo gye yaddiza emusango omusango yaguddiza Kiryandongo abamanyiyo Kiryandongo omwami ono gye bamuziza na bamugamba jangu obere nembe n'ekijo yonna nno omwogezi wa poliisi mu bitundu ebyo ebya Mutanzige saidi zeeyo yavuddeyo n'ategeeza nti mbutuufu omwami ono ekikolwa kye yakola kyako era kibi nnyo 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 era bagenda muvunaana ng'amateeka we galagira newankubadde nti yasobola okubanga dduka kirungi nnyo bana bangi nnyo abasobezebwako n'obuka wansi weje emyaka 9-10 meka bwegityo naye mattu oluusi poliisi emirimu egikola kasoobo naye ejjeto gikola amangu nti omuntu kasitojja n'olaga nti bwe committee nze following ensonga nabo bavaayo ne basitukiramu ne bagamba katukwasaganye zine ensonga mangu ddala bwe batyo omwami oyo bwe basobodde okubanga bamukwata naye bannange ekikolwa ekyo kibi nnyo omwana omuto ddala ddala oba omulanga ki abaziza musango ki kiwulira kwana omukazi bw'oba tasobodde mukwana funa 15 oba 3 oba 2 ogule omukazi weetaase kati ono omwana omuto ddala ddala ki ky'oba ogenda okufunamu ki ky'oba ogenda oganyulwamu jjukira omwana 13 aba asobola okuzaalira ddala myaka egyo abaana abamu babeera batandise okugenda mu nsonga zaabate omuntu aba agenze mu nsonga kitegeeza aba asobolera ddala okuzaala kati ono Charles gw'oyagala kuzaala mwana atakkiriza kwonoona future ya mwana ekintu ekibi ennyonyonyo ddala kale ffe wano tukivumirira era kikolwa kibi nnyo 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 tusaba nammwe babavunaane ng'amateeka wegalagira omukulembeze eggwanga yavaayo n'alaga nti omuntu yenayena aneenyigira mu kusaddaako omwana
n'anaabeera mu lukwe lw'okusaddaako omwana omusango baagubagamba kalabba naye nammwe abakwata bano abaana abato kyetaagisa nammwe ne bafunirayo omusango gwammwe okiwulira ne bafunirayo omusango gwammwe kuba kati ono omwana omuto mutuufu aba akusikirizaawa kikyaba akusikirizaamu sirabirawo ddala kintu ky'osinziira n'ogamba tuufu omwana ono mwegombyeko kino oba kino ansikiriza ekyo mba sikiraba kale yo ekyampisi ekino nga kisangibwa saidi zeeyo e Nakaseke mwattu songa z'omukwano zongedde okutabula abantu Amza yeye yakubye Kasumba oba n'amukuba oba n'amusala ecupa mu bulago bwatu n'afa nonno ekyewuunyisa yamusse ku ssaawa munaana ez'ekiro kiwulira kyabadde kitya nti ebbaala eno baggulawo abantu ne bayingira bwe bamala okuyingira ne beggalira kitegeeza ki ne bakeesa teri kufuluma owulira kati bano kigambibwa okuba nti nno Kasumba ne Amza babadde balwanira mukyala kati era Kasumba yasoose okugonza Amza n'amuteeka wansi n'amukubira ddala era n'amuyisa bubi kati mwattu mu kumuyisa obubi bwatyo ono weyeesimatuddewo kyemmanya kutecupa n'ajasa ebbali neefuna buli ebyobwogi n'ajja n'agimusala wano ku bulago teyazze engulu teyazzeemu kwogera era bwatyo yafiiriddewo nonno ne bateekateeka okuziika kuba ye aba agenze kitegeera kati obuzibu n'emisango baagutadde ku poliisi ne bagamba omukulembeze w'eggwanga nga yaggala amabaala nga ne kafyu tayimu etandika ku ssaawa emu owulira kijja kitya nti nno bano eno baabadde bakyali mu bbaala mbu nga poliisi temanyi ye n'agamba nti nno bo ne bagamba nti nno poliisi eyina okubanga ekimanyiiko nti balina okubanga kumpi oba nayinima gano mabbaala kirabika oba babayitamu ne bagamba leetayo kyoleeta bo we bakitadde bagamba poliisi teyinza kubanga teyina kyemanyi yo poliisi mu bitundu byeyo ekyampisi Nakaseke yavuddeyo neyeewoleza neegamba nti abantu bano be bakyamu bo baadde tebakimanyi nti nebbaala eno nzigule era bo babadde tebakimanyi naye n'agamba nti obuzibu bubeera ku bannannyini mabaala nti nnyini bbaala alaga wano eno nti tekola naye ng'ate abantu n'abasibira munda kati ne poliisi neweebeera wuna ng'eyitaayita esanga ebbaala nzigale kumbe munda kiri mu kutokota kiri mu kutambuza kati tetumanya ani mutuufu bano bannannyini bbaala oba tetumanya ani mutuufu bano abatuuze oba abapoliisi baba poliisi beewolereza we batyo ne bagamba fezi nsonga tetuzimanyiiko era okunenya mulina kunenya bannannyini mbaala be baggala enzigi ne balaga nti munda teri kiriyo ate mwattu ne babeera munda nga bakyacyanca nga bakuba omuziki kale byebyo ebivudde saidi zeeyo jjukira nabateereddewo offer kuba kyeyakomawo you can contact me ne nsobola okutambuza okutuusa gy'oba ogenda okubeera oba oyagala famire ye ebeereyo osobola okunkubira n'ongamba nti famire yange eri eno nandyagadde ojje nabo ku airport ngenda tutuukawo ssaawa bweziti oba bweziti so bw'otuukawo fe tujja kubeerawo tukomyewo tukutuuse gy'oyagala okubeera kale nze Segawa Mulisha.